Nkwaniriza nategwe mukwano gafe atugobera iranga kugukiza anti subscribe ati tuwira biro kunyiga kade osoro kufuna notifications wetweta video zi mpya updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo nga Eastern Congo wanu waliwo kulwanagana wakati wabayekera ba M23 n'ebibinja ebirala ebyabayekera kakati amawulire agavayo kigambibwa anti okulwanagana kubalusewo mu bitundu ebya Masisi era kigambibwa anti ebibinja ebyabayekera bigenda maso n'okubanga birwanagana nga kuno kuliko ekibinja ekya Wazalendo. Wazalendo kino kibinja nga kyabavubuka abato bannansi bigwanga erya Democratic Republic of Congo era nga bano basalawo okulaba nti balwanirira ensi yaabwe kakati bano baweebwa ebyokulwanyisa era bano basalawo okubanga balwanyisa abayekera aba M23 kakati amawulire agava mu Democratic Republic of Congo ku kyalo ekya Masisi abantu basibye ebyangu wabasibye emifaliso ne basiba zibaketi ne basiba ebintu byawe abasinga nga banono badduse bava waka nga banonya obuddamu mu bitundu ebirala olw'okulwanagana okugenda maaso mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga okulwanagana kuno kukyagenda maaso bonna basalawo okuba nti bamenya ebiragiro ebya ceasefire ebyava mu United States government. Gavumenti ya US yavaayo n'esaba abayekera ba M23 awamu n'amagye aga FARDC okuyimirizaamu okulwanagana okwali kugenda maaso mu Eastern Congo wabula nga akalulu tekanagwako kigambibwa nti nate okulwanagana kwa ddamu buto. Kunsalo za Rwanda na Democratic Republic of Congo amawulire agavayo kigambibwa nti eggwanga erya Rwanda kyaddaaki lisazeewo okuba nti lisindika emmotoka enwanyi kunsalo za Rwanda na Democratic Republic of Congo era ekimotoka kino kirabiseeko nga kiriyawo kunsalo kirindiridde. Tujukira bulungi nti eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga bagenda maaso n'okubanga balonda President His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nga yeyawa ngu da karulu nate nga gendo kalakata eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ekisanje ky'okubiri kakati President Felix Tshisekedi yasuubiza banansi n'abagamba nti singa wangula akalulu ajja kuzza omuliro ku ggwanga erya Rwanda. Kakati President Paul Kagame asazeewo okulaba nti ateeka ebyokulwanyisa ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo. Weekend abajasi abamu nga bakozesa satellite waharabiseke bifananyi nga kigambibwa nti abajasi w'eggwanga erya Rwanda bazemu nate okuyingira Democratic Republic of Congo kakati waliwo obunkenke obwamanyi wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo nga President Felix Tshisekedi yasuubiza n'agamba nti wakubaako kyakola eggwanga lino erya Rwanda era tujukira bulungi nti yasindika ennyonyi enwanyi ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo kakati akate ku saidi eya Rwanda nabo basazeewo okulaba nti bateeka ebyokulwanyisa ku nsalo zaabwe kakati bano bagamba nti tebajja kulindirira okubanga Democratic Republic of Congo batuuka Kigali wabula baagala okulaba nti batandikira ku border kakati ng'obunkenke bukyali bw'amaanyi. President Paul Kagame yavaayo n'alabula President Felix Tshisekedi wiiki eno nga tuyingidde omwaka omupya ogw'enkumi bbiri abiri mwena
President Paul Kagame yavayo na agamba nti ye tatide. Na arabula President Felix Tshisekedi na agamba nti cho chalowooza nti kyajja okumukola. Ayinzo kweka nganga ye kwe kituseeko na agamba nti kyamwagaliza kyajja okufuna. President Paul Kagame mukumulundi gw'okusooka yavuddeyo n'alabula President Mune Felix Tshisekedi n'amugamba nti kyona kyamwagaliza ajja kuba ng'akifuna mu bungi kaakati nga obunkenke bukyali w'amaanyi wakati wa mawanga ganabiri Democratic Republic of Congo n'eggwanga erya Rwanda. Kigambibwa nti emirembe tegiriiwo mu Eastern Congo awamu n'ebitundu ebimu era kigambibwa nti obunkenke bukyali w'amaanyi ng'ebibinja byabayeekera nga byeyongedde obungi nga kakati biri mu bibinji ya bibiri ebyabayeekera era kigambibwa nti bano bonna bagenda maso n'okubanga balwanagana mu Democratic Republic of Congo. Bo ekibinja kyabayeekera ba M23 tujukira bulungi nti beegatta ku abamu ku ba opposition mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo era waliwo ebibinja ebirala ebyabayeekera ebyasalawo okuba nti byegatta ku kibinja kino ekyabayeekera ba M23 era nga bano bagamba nti bajja kununura eggwanga erya Democratic Republic of Congo. Ng'ekirooto ky'abayeekera bana ba M23 bo bagamba nti be bateekeddwa okulaba nti balwaniriza ensi yaabwe DRC era bajja kuba nga baginunula. Stay tuned and don't forget to subscribe.